achekumidde ku mukutu ogwa Point Media UG omulimu gw'okola gw'amaanyi nkwaniriza nga bulijjo gwatannaba genda maaso birengo subscribinga, likinga, sharinga, commentinga okakase nti n'ogenda kufuna obubaka bonna obwesigika ku bigenda maaso mu kisaawe eky'ebyobufuzi mu ggwanga lyattu erya Uganda. Kakati nga tuli awo wennyini mu kisaawe eky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda tuzze nga tulaba era nga kino kyafuuka kya bulijjo ekyokuba nti nno ababaka abatera okusala eddiino naddala abo ku ludda oluvuganya gavumenti ne baba nga beegatta mu NRM ate tufunyeemuuko cases ntono nnyo we tulaba nti nno waliwo aba NRM abasobodde okuba nti nno badda ku ludda oluvuganya gavumenti. Kakati nno n'omubaka Honorable Abdul Katuntu y'omu ku abo abaali balowoolezebwa okuba nti nno yasalamu eddiiro wabula gye buvuddeko yagenza mu maaso n'okuba nti nno ate ensonga ezo zonna azeegaana. Ennaku z'omwezi nga 11 omwezi ogwo ogw'omwenda ogwa Septemba atwalaba olupapula olwa The Observer nga lugenda mu maaso okukuba amawulire nga lutegeeza nti okusinziira ku sources Abdul Katuntu yali amaze okwegatta ku kibiina ekya NRM mu butongole era nga n'omwami Yoweri Kaguta Museveni yagendedde ddala maaso n'okuba nti nno amwaniriza. Enfunda eziwerako atulabye mu Museveni nga kineeno kye kimu ku ebyo bye yeenyumirizaamu okujja ababaka mu ludda oluvuganya gavumenti n'abeera nga abateeka mu NRM era mujjukira bulungi nnyo nti n'oluvannyuma lw'akalulu k'omwaka gwa 2016 mwami Yoweri Kaguta Museveni yavaayo n'ategeeza nti opposition agenda kuba agimalawo we tunaatuukira mu kalulu k'omwaka gwa 2026. Kakati nno ensonga bwe zityo bwe zibadde nga zitambula tulaba abali ku ludda oluvuganya gavumenti bagenda maaso okwegatta ku mwami Museveni. Nobert Mao y'omu ku abo abagenda yadda maaso okuba nti nno abeewuunyisa bannayuganda wabula nga tukomye ku nsonga za Abdul Katuntu twategeerako nti nno ono yali yagenza ne maaso n'okwetaba mu ttabamiruko wa NRM caucus ogenda maaso okulaba nti yeetegereza ezimu ku nsonga era mwami Museveni n'asobola okuba nti nno amwaniriza ye awamu ne Ojjara Mapenduzi yali ku ludda oluvuganya gavumenti kisanja kineeno we kyagendera ddala maaso okuba nti nno kitandikira. Twasobola okuba nti nno tufunako history katono nnyo bwe tugenda okwongera okwejjukizaamu wabula katusooke tulabe ebigambo Abdul Katuntu ye kennyini byalina okuba nti nno yeeyogerera ku nsonga eno yeegatta ku NRM oba nedda era amazima gaali ki agawukana kwago olupapula olwa The Observer lwe gagenda maaso okuba nti nno gakuba. So, Abdul, in your absence, caucus was attended. Dr. Agnes Hatim conveniently missed because she would have given evidence then. Sick leave, yeah. And Lydia, a senior member of SEC, came on gang the next day and congratulated you on having been announced as a new member of NRM, introduced by the president himself on that Friday, or is it Thursday evening, and having removed the poisonous aspect of the mushroom from you, because previously I had called you a poisonous mushroom. Said this mushroom is no longer poisonous, and you and a certain other gentleman had joined the party, Mapenduzi. So that's where we have been. I've missed a lot. So yeah, you have missed a lot. Really You did not know that Abdul had joined? I've missed. So the first questions were, why would you join the NRM party? Because NRM people are leaving the party and going to PLU. So, but for you to come and then join NRM, you'd have to have strong reasons. First of all, it shows you the level of mediocrity of today's press. And I'm really very sorry that it came out of my brother Ibrahim paper who, because you see, ethics require, if you are going to write about somebody, ask him for his side of the story. Then you can come up with a headline. So that's what happened. First of all, the facts are, one, I never attended that meeting. That's number one. I wasn't there in that meeting. But also, that meeting was about rationalization of government agencies, where the president had called members of the NRM caucus and some independents they talked to have a common position about the bills coming. And I can also tell you and confirm that since the beginning of this parliament, the government talks to me about some of their positions. Why? Because I'm an independent. And they request me to speak for their position or sometimes to vote for them, which I do. Because I am purely an independent member of parliament. But for somebody to say official, it is now official. Of course it cannot be.
One, even the law bars it. You cannot officially join any other party before 6 months to the end of that term, except when you are ready to lose your seat, which I am not ready to lose my seat. And in any case, I have not yet taken that decision. When I went to ask for my mandate in my electorate, to my electorate, I told them, I want to be an independent up to the end of the term, and that's what I'm going to be. So the Observer wrote the paper and the headline, and then everybody on social media and so on, which is okay. But if you are a beautiful girl on the village, everybody would wish to have you. That's not a big deal. And you can't apologize because you are beautiful. This is a beautiful Agatha is not the problem. How many men always coming? That is okay. So until you eventually so make the beautiful girl in this case is you. You eventually make a choice and so on. So that is exactly factually what happened. But is it true? Even the position I hold today as chairperson of the committee, I was designated by the NRM. Even the other position I hold as a member of the Pan-African Parliament, for which you see most of the time I'm away, I was also designated by the NRM, and the NRM organs vetted me. So do I work with them for parliamentary business? I do, and I have no apologies. And any independent member of parliament should do that. There is no reason why I should not work with a sitting government. You either choose to do one thing, you talk to them or you talk at them. Others have chosen to talk at NRM, have chosen to talk to them. And then there are issues where we agree and there are issues where we don't agree. So there was nothing like a membership, but agreeing and talking to the NRM, that is true. I do. Agnes had him, so he's not in your party. But he's about to come, don't worry. Nyongera okujjukiza nti oli ku mukutu gwa Point Media UG oyo y'omukulu Abdul Katuntu ku radio wayabadde maaso ng'agenda okuba tochi mu nsonga nga bwe zitambula ku ludda olulwe era n'okusinziira ku ebyo ebibadde nga bitambula mu mpapula z'amawulire nti ye awamu ne Honorable Ojara Mapenduzi basobodde dde okuba nti no basalamu eddiiro okuva mu ludda oluvuganya government newankubadde ye ng'omuntu ssaawa zino ali ku independent ne basobola okuba nti no beegatta ku kibiina ekya National Resistance Movement. Kakati no ebiseera ebisinga tugenda okulaba nga Mwami Museveni avaayo okwogera ku nsonga oba oliawo waliwo kyaba abaza oba sinakindi ensonga ziba zatandise dda okulaga abutyayo zigenda okuba nti no zitambula. Ku mulundi ogwo olupapula lwa The Observer lwavayo ne lutegeeza nti Mwami Museveni ye kennyini yasobola okwaniriza Abdul Katuntu awamu ne Ojara Mapenduzi ng'ababaka abapya aba NRM okuva ku ludda oluvuganya government. Wabula omukulu Abdul Katuntu agamba nti si bwe kityo bwe kiri era ebintu byatambula bulala nnyo. Kakati tusobodde okuba nti nno tumuwuliriza ati kyagenze maaso okuba nti nannyonnyola era ategeezezza bulungi nnyo nti ye ng'omuntu ye nga Abdul Katuntu talina buzibu bwonna bwa kukola na kibiina kya NRM. Era ye yasalawo okulaba nti ayogera nabo mu kulaba nti okuddukanya eggwanga lino erya Uganda kugendera ddala mu maaso. Abdul Katuntu akakiiko kaliko ssaawa zino kakubiriza mu palamenti ekifo abantu abakimuwa oba oludda olwakimuwa lwali lwa NRM, akakiiko akakwasaganyisa empisa mu palamenti y'eggwanga erya Uganda mu palamenti eno ey'e11. Kakati no ebiseera ebisinga tuzze tumulaba nga akwatagana bulungi nnyo ne Speaker Anita Among, Speaker wa palamenti aliko ssaawa zino era nga kino kye kimu ku ebyo kireetedde bannayuganda oba oliawo okwebuuza ebibuuzo ate era oba oliawo okukkiririzaawo nti ddala kituufu Abdul Katuntu yali amaze okwegatta ku kibiina ekya NRM. Speaker Anita Among naye kennyini yali mu FDC ku ludda oluvuganya government, wabula ate oluvannyuma n'asobola okuba nti no yeegatta ku tiketi ey'ekibiina ekya National Resistance Movement era ng'okuva we yeegatta ku NRM atuzze tuwulira eŋŋambo ezitegeeza nti y'omu ku abo abasobolidde ddala okusomboola abantu okubajja ku ludda oluvuganya government n'alyoka abateeka mu kibiina ekya NRM. Kakati enkolagana gye balabika okuba nti nno balina wakati we ne Abdul Katuntu y'emu ku ezo eyaviiriddeko bannayuganda okukkiririzaawo oluvannyuma olwa aripoota oba oluvannyuma lw'amawulire story yasobola okuba nti nno ekubibwa aba The Observer.
kakati nga tetunagenda ku story ya Abdul Katuntu okumanya ajja atya okuba nti nno afuuka independent newankubadde yali omu kwabo abaali balina obuzibu obw'amaanyi era nga takkiriziganyako nako yadde ne gavumenti oba mwami Yoweri Kaguta Museveni mu myaka egiyiseeko emabega. Ensonga ezo tugenda kuba twongera okuziyitamu wabula okusooka bwakyekuumidde ku mukutu ogwa Point Media UG nyongera okwaniriza genda maaso obeere ng'osubscribinga mu kiseera kyekimu njagala okwanjulira bakama baffe abateekamu ensimbi okuli Haji Abdul omusomi w'edduwa omukulu ona akutegeeza nti wonna wonna w'owangalira yonna yonna gy'okasiba wabula ng'olina ekizibu kakibe nga kitono oba kinene kakibeere nga kya bulijjo oba si kya bulijjo wabula kozesa omukisa guno ogende maaso okuba nti nno omukwirako ku namba eri 0752447156. Haji Abdul omusomi w'edduwa akutegeeza nti kikulu nnyo okulaba nti ensonga ezo zikolebwako era newoba nga tuli wano mu ggwanga lya Uganda ng'olimanga gwa wabweru era ajja kuba kolako bulungi nnyo. Kazooke tufune akalango ke tumanye ki kyakola butya bwakikola ate n'oluvannyuma komewo okugenda mu maaso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abdul omusomi w'edduwa nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye newoba oli bweru wa ggwanga emirimu gyakucankalanako jangu kusomere ku dduwa kuva edda nedda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kyensobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nankuteddeko n'akabaani Allah ajja kukusaasira ajja kukwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 71 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu kiseera kyekimu gwakyekuumidde ku mukutu ogwa Point Media UG nyongera okujjukiza aba BF Suma oba bayita aba Bright Future International Hospital okuva mu ggwanga erya US. Abakulu bano bakutegeeza nti eddagala lyabwe balikola nga lya mutindo gwa waggulu balikolera mu ggwanga erya USA ono ne balyoka baleeta wano mu ggwanga erya Uganda ogenda maaso n'okulaba nti bakujjanjaba n'ekyo ekisingayo. Aba BF Suma bakutegeeza nti bakula ku bulwadde mu baana abato abavubuka awamu n'abazeeyi oba abakadde bakula ku nsonga ezitawaanya abaami awamu n'abakyala ate era bakutegeeza nga tonakuba nti n'ofuna obujjanjabi basooka ne bakola full general body check-up okwekebejja omubiri gwonna gwonna ddala ki ekituufu ekiri mu kukuluma bulwadde ki obuli mu kusumbuwawo nno n'olyoka ogenda maaso okufuna obujjanjabi nga naawe omaze otegeera kiki ekituufu ekikuluma. N'olw'ensonga eyo agoyena wenna alina ebirwadde nga bino wammanga okuli pressure ulcers obulwadde obw'amagumba obulwadde ku bwongo oba obulwadde obw'omutima genda maaso obeere ng'obatuukira n'ensonga zonna zonna ez'omu kisenge mu basajja awamu ne mu bakyala sobola okuba nti n'obatuukirira babeere nga bakwasaganya bulungi nnyo. Basangibwawo ku Kampala Road ku Greenland Towers opposite Bank of Uganda wabula bakutegeeza nti kikulu nnyo okusooka okubakwirako essimu oba sinakindi obaweereza obubaka ku WhatsApp ku namba zaabwe okukola appointment n'omusawo n'olyoka ogenda maaso okuba nti n'obasinkana. Enamba ya Airtel eri 0700 34 31 54 ate namba ya Airtel MTN eri 0789 90 44 zombiriri ziri ku WhatsApp itegeeza nti osobola okuba nti nno nako obafunirako bulungi nnyo. Be ba BF Suma oba bayite aba Bright Future International Hospital okuva mu ggwanga erya USA. Kakati nga tukomye ku nsonga ez'omukulu Abdul Katuntu nga bwe nkutegeezezza ye avuddeyo ne yeegaana ebyo byonna byonna ebigambibwa nti no yeegatta ku NRM wabula teyeeganye kuba nti nno akolagana nabo naye ekyokuba nti nno memba waabwe nti era yayanirizibwa mu butongole ekisookera ddala ekyo tekisoboka na kusoboka naddala nga tetunaba kutuuka mu myezi 6 egisembayo okuba nti nno tuyingira akalulu. Era Abdul Katuntu ategeeza nti ensonga zonna zonna nga bwe zaayogerwa kyannaku n'okuba nti nno sitore yakubibwa mu ggulire ery'amaanyi erya The Observer wabula nga tekiriemu mazima n'akamu n'akeddagala. Wabula nga bwe nkutegeezezza nga tuvudde mu bulango tugenda kuba tutunula ku sitore y'omwami ono ajja atya okuba nti nno afuuka independent n'oluvannyuma lw'okuba nti nno ate yasooka kubeera mu ludda luvuganya gavumenti. Mwaka gwa 2005 omukulu Abdul Katuntu yasobola okwegatta ku kibiina ekya Dr. Kizza Besigye ekya Forum for Democratic Change oba ky'oyinza okuyita
ekya FDC era nga mu biseera ebyo yali w'amaanyi nnyo n'okutuusa okuba nti nno yawangula akalulu k'ebugweri newankubadde mwami Yoweri Kaguta Museveni yali agenze maaso okukampeiningira candidate we ow'ekibiina ekya National Resistance Movement. Kakati no waneeno wewanva ebiranye oluvannyuma lw'akaluko omwaka gwa 2006 era mwami Yoweri Kaguta Museveni n'ategeeza abantu b'ebugweri nti ddala mu butuufu baali beefiiriza enkulaakulana ya gavumenti okubatuukako olw'ensonga nti baalonda omuntu alinga akatwa oba akatiko akaliko obutwa. Era awo Abudu Katuntu we yatandikira ddala okuwakanya mwami Museveni na buli kimu oba na buli mukisa gonna gwe yali agenze maaso okuba nti nno afuna. Wabula mu mwaka gwa 2020 Abudu Katuntu yagenda maaso okuba nti nate yegatta ku Mugisha Muntu era y'omu kwabo abasobola okuba nti nno bamuwabula okulaba nti akolawo Alliance for National ekibiina ekya anti ekya General Mugisha Muntu era kakana nga General Mugisha yetemye ku FDC n'abeera nga akolawo ekibiina ekikye era kyali kisuubirwa nti oba oliawo Abudu Katuntu ajja kuba yegatta ku General Mugisha Muntu wabula ate atwalyawo omukulu ono n'agenda maaso okutegeeza nti agenda kuba takyesimbawo era ekisanja ekyokuva mu mwaka gwa 2016 paka 2020 kye kisanja kye ekyali kisembayo. Wabula ate ekyewuunyisa bannayuganda era oba oliawo ebimu ku ebyo ebyatandika okwewuunyisa bannayuganda nti oba oliawo omukulu ono yali yeegasse ku NRM kyekyokuba nti nate ye kennyini yeekyusiza mu kitinga embazi n'abeera nga ajja mu kalulu k'omwaka gwa 2021 okwesimba wabula teyagira ku tiketi ya anti naye yagira ku independent. Kakati omukulu ono Abudu Katuntu bw'atyo bw'ajja okuba nti nno yeefuula okuva mu opposition n'ava mu FDC n'ateegatta ku anti eya General Mugisha Muntu n'alyoka agenda ku tiketi eya independent era akalulu ako yasobola bulungi nnyo okuba nti nno akawangula. Wabula abamu kwabo abamuli ku lusegere abagenda maaso okugamba nti ensonga lwaki omukulu ono yali asazizzaamu era ng'asuubiza nti tajja kwesimbawo lwa nsonga yali asuubira nti oluvannyuma oba mu kalulu k'omwaka gwa 2021 bagenda kuba bamuwa ogufa ogunene ogw'obwa Chief Justice oluvannyuma lwa retirement ya Chief Justice eyaliko Katurebe. Wabula ate mwami Yoweri Kaguta Museveni yagenda maaso okulonda Owiny Dollo kuba Chief Justice ekintu ekyamuleetera okuba nti nate yeekyusiza mu kitinga embazi okukakkananga akomyewo okwesimbawo bubaka bwa Parliament. Omukulu ono era yali alina essuubi okuba nti nno alondebwa okubwa Supreme Court Judge omulamuzi wa kkooti ensukkulumu mu ggwanga erya Uganda wabula ekyo nakyo ne kigaana. Kakati oluvannyuma lw'akalulu k'omwaka gwa 2021 era omukulu ono Abudu Katuntu kigambibwa okuba nti yali asuubira okufuna obwa Attorney General wabula ate era mwami Yoweri Kaguta Museveni naye n'agenda maaso okuba nti nno alonda omuntu omulala era nga yaliko ssaawa zino Honorable Kiryowa Kiwanuka. Oluvannyuma lw'okuba nti ebyo byali biganye Abudu Katuntu kigambibwa okuba nti era yaddamu okwogerezaganya ne NRM okubabuulira kigenda mwetaagisa ki okuba nti n'abeegattako era nga ku mulundi ogwo yali asuubira okufuna ekifo eky'obwa Minister of Justice and Constitutional Affairs era kyali kigambibwa mbu mwami Museveni baali bamaze okuteeseganya naye ate oluvannyuma lw'okufa kw'omugenzi Jacob Olonya awamu ne Paul Kech abantu abava eggulu mwami Yoweri Kaguta Museveni n'asalawo abeere ng'agenda ne Minisita Norbert Mao ow'ekibiina kya DP olw'ensonga nti yali yeetaaga omuntu ow'amaanyi okuva mu Northern Uganda mu bitundu eby'omu mambuka nga oba oliawo alina ekifo mu gavumenti eky'omuzinzi okukakkana ng'era Abudu Katuntu taweereddwa kifo. Kakati ku mulundi guno kyabadde kigambibwa nti okwegatta gwe ku NRM yabadde amaze okuddamu okuteeseganya ne mwami Yoweri Kaguta Museveni bulungi nnyo era nga saawa yonna tusuubirayo ministerial reshuffle oba cabinet reshuffle egenda okubeerawo okulaba nti Abudu Katuntu afuna ekifo. Wabula okusinziira ku ebyo byagenze maaso okuttottola mu katambya ke tumuwulidde bwe yabaddeeko ku radio ku weekend ategeezezza nti tewaliwo mazima mu ebyo byayogerwa era teriyo kintu na kimu kyalabanga
kikola amakulu okusinziira nti nno ne bannamawulire abakuba story eyo tebasobola kuba nti nno bamutuukirira okumanya ebyali bimwogeddwako byali bituufu oba nedda ye abaffe ye ng'omuntu kiki yali agenda maaso okuba nti nno asalawo wabula okusinziira nga ebintu ebitambula era okusinziira nga wetuzenga tubiraba akisuubira okuba nti Abdul Katuntu era yandibanga agenda kuba yeegatta ku mwami Yoweri Kaguta Museveni oba ku NRM saawa yonna yonna okusinziira nti nno ne ye kennyini teyeegaana kukolagana na kibiina kya NRM okusinziira nti ali na ku independent. Nja kusaba mbeere nga nkoma neeno wabula nga nnyongera okujjukiza teweerabira kusubscribinga ku mukutu gwa Point Media UG beera obeera genda maaso obeere nga olikinga sharinga commentinga tusobole okuba nga tutambulira wamu nga bulijjo kambeere nga nkwerekereza mubeere bulungi era mweraba.